omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante aguddemu ekitenge nkya ya leero bw'aweereddwa ekibaluwa ekimutiisatiisa okumutta nga kiriko n'amannya g'abantu abalala. Okusinziira ku mubaka Moses Kasibante yabadde akyali mu kisenge ku ssaawa nga 2 n'ekitundu ez'enkya, omukazi n'ayingira mu mulyango n'ategeeza yaya nti ava ku poliisi y'e Natete. Kasibante olubikudde ebbaluwa asanzeemu kiro kitwala omunako nga kiriko omutwe ogusoma nti list of dead nga n'erinnya lye mwe libadde ssaako abantu abalanga 15. Bwe ngenze okubikula ebbaluwa, ebbaluwa gye nsanze yeeno. Era meidi ne mubuuza ani agikuwadde, n'antegeeza nti omukyala ze n'agamba avudde ku poliisi y'e Natete naye abadde agenda mangu. Kasita ebbaluwa gye bamutumye agimukwasiza yagimu. So ngenze okufuluma wabweru okulowooza nti sobola okwogera n'omukyala, nsanze agenzi. Ono gwe tusanze ku Rose Gardens ekyengera ategeezezza nti kino tekimutiisizza nnyo ng'omubaka, wabula ati olwa bannayuganda bonna era asabye poliisi ekebere ku kamera zaayo ze yateekawo okuzuula eyalese ekiwandiiko kino. Kakati ntyeneneeba testi eri CCTV kamera ze baatugamba. Kubanga baagamba bali balonkinga CCTV kamera Natete nti zikwata bulungi lungujja, ne zikwata paka ndoza Kampala wako mbano connectinge nasani. Ayongedde konti agenze ku poliisi y'e Natete wabulanga bamutegeezezza nti bakunoonyereza newankubadde poliisi ya Old Kampala yevunaanyisibwa wasula. Ekusooka y'e Natete ntegeeza nti egenda kusindika detective okugenda ewaka, naye oluvannyuma ate mbadde nvaayo ne bangamba nti ensonga eyo olw'okuba amaka gange si be bagatwala erina kubeera ya Old Kampala. Wabula abakulembeze bangi bazze batiisibwa okubatta nga n'abamu battibwa, omwali Kirumira Muhammad Abiriga n'abalala bangi, naye nga basooka kufuna bubaka obatiisatiisa. Ku kiwandiiko kino kubaddeko amannya amalala omuli Omulangira Kasimo Nakibinge, Road Mayor wa Kampala Elias Lukwago, Minister Betty Kamya, Sheikh Kibate, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, ababaka Muhammad Nsereko Kaluhanga, Mubaraka Munyagwa, Nampala wa Gavumenti Ruth Nankabirwa, Mukyala Buchana n'abalala bangi. Gloria Namayanchia, Delta TV, Amasokolomo.